kati ne bankwata oli oli DPC na vayo na ala arrest team nimubuza nkoze kino bankwata ne bakuba kuba ebigala by'emundu ndabwo ne kwata omusirikale oyo ne tukwa wansi fenna kati mukubawo ne kubanze n'abana nti bwengwa naye bagenda kunsika naye era bwe bansikanga naye oli n'abagamba mumuleke kati bo bwe bamala okumala nti no mumuleke na ne muta nendo nanga kawe ka mote kuba kati kijja kuwundanisa ne kola ki ne butandika okukuba ebigala emundu muno kuba nti bampe empeke ne zikola ki zikazemba agwa ebiwundu What? Then we bade buli nako banteka ko musango mulala buli nako nako bade banteka ko musango mulala ne jibade musango ngena na ye mikuru gulinga gumu ne basali de musango bi nenga gulinga gwendo weza ntoba mukuru ne bitali iyo gasinze bade bagamba nti okuja bande tedde bya bufuzi wano che chintu choka che bade bagamba okwagira bobu wa nche chiku che chi che chinde seza wano na ye sina chintu chinde katinze bangamba mbo simanya natimbe bipande bipande ne bagamba ye mbo timba ipande yetu abitimba wale twagala abantu bafe nabuza nayo yagala ni abantu government etwa abantu bangamba ate tugamba ubugwa bipande wakwatu